libadde sanyu jelele kusomela hema haye chikaya mu Kampala ngabayiza basome mu chikumi mwatano batikirwa masomo g'ebyemikono chiite DIT oluvannyuma lw'okumala ekiseera nga babangulwa bakugusa ebyemikono omuli okutunga ebyalaani okufumba keeki okulunda obumyu emisono gy'engoye n'ebirala Tony Frank Zande, whose names have been read for the award of the Uganda Vocational Qualifications. Abayizi basanyusizza abagenyi ku mukolo guno. Dr. Michael Okumu amyuka akulira okwekenneenya abayizi era n'okubakakasa mu kitongole kya DIT yakuliddemu amatikkira n'asiima abatandisi b'essomero lino olw'okusebya emikono ku mwanjo ekiyamba abantu okwetandikirawo emirimu. I encourage you to really support schools like Emma High School in skilling. Parents, please don't get tired. This thing is expensive, but it will produce results. Akutidde batikiddwa okubeera abeesimbu nga bakola ate bakuma amabaluwa gaabwe. It is through your hard work that you will achieve more. You must be trustworthy. Hamani Muchibi omukulu w'essomero lino ategeeza nga amatikkira gano bwe yagendereddwamu okulaga abayizi nti ebyemikono bya mugaso nnyo. Ekigendererwa kyaffe kwe kugezaako okwenkalejinga abaana bano abalala nabo basobole okufuna amagezi gano ag'ekikugu okusinziira ensi nga bweyimiridde. Basadde basiimye abasomesa olw'ettofaayo ery'ebyemikono erigatiddwa ku baana baabwe. For her, there are very many projects in DIT. Etho herself, she took beadwork and she's very active and she's excelling. Abayizi nabo basiimye essomero olw'amagezi g'omuntu agabaweereddwa. Emmanuel Tumuhaire omutandisi waalyo ababudde abazadde b'abaana batikkiddwa okubazzaamu amaanyi nga babagulira ebyokukozesa. Tubasaba muleete abaana bammwe Emma High School kubanga ennaku zino amasomero si mangi agasomesa bino eby'emikono. Jovan Chibirige yakusakidde gwire ino Crab Cadet TV.